Ekiseera mulindo nga kituuse, Shamimu Nakulima yazze ayambadde Gomez eyakaayakana nga mulimu purple ne white. Kosa n'ekitambaala ekya purple ng'era mulimu white. N'osaako n'akakaaya wamma musanyu pitirivu najja nga yakaayakanye. Katinjagala engalo n'enduulu ku lw'omwana wange oyo. Kye njogerako nga tannatuula, njagala nga mugamba kiri okke. Ate nnyo. Gomez. Kiri okke. Ekitambaala. Kiri okke. Akamwenyumwenyu. Mujama ni agamba zofa zombi aka Chabapa bapapa Ngeri jori o mujama ni wakana nini Kakati omwana wange nga tonnatuula Njaga lukole le bintu bina Soko okole pose Eya ruboi Chifana nchirume Kola ka pose Nga ka boy Soko kamukole le ka pose Beto farite mara baya Aya yeta bayinji kubizibwa ayongera ko bizina. Kakati mwana wange, kola ka pose. Nga kafe abe mamba. Kati kola yo ka pose, nga kasenda ngo bwa. Chenga kachumuli lo mwana akaleta. Kati kola akasema yo nga kako. Kisanga mbamba Tiche chinete choke koro wa mkoro mumiake ni tu Atenga nebu arese wa miaka je Nenyo
aba Fahadi baite balamu ba Shamimu bamuletele ekimuli kosa n'obugambo Fahadi bwe yabatumye bamugambe. Aha. Akutuba kasiga. No, molala, omulala. Kagambira ugwe mola nakula bila nga tayagala kumpa kafubako. Oluvanyuma, Fahadi yazi nakimako omwagalwa we ne bagenda butereevu mu bifaananyi. That's it. I'm gonna go.
What is it that you've done to me? Oh.